Abantu okuva mu bitundu by'Ensangi ebyenjawulo nga bano beegattira mu kibiina kya CBS PEWOSA bakeddeko ewa ku kitebe kya Town Council ekyengera okusobola okwetaba ku bikujjuko byabwe ebibeerawo buli mwaka mu nteekateeka emanyiddwa nga PEWOSA Day. Omukolo guno gwetabiddwako abantu ab'enjawulo saako ne banna PEWOSA abeegattira mu bibiina byabwe eby'enjawulo, abakungu okuva mu gavumenti ya Ssaabasajja, kyokka nga babaddewo n'olusiisira lw'ebyobulamu nga bano abantu ba Ssaabasajja basobodde okufuna obujjanjabi obw'obwereere. Enteekateeka eno ekulembeddwamu ekitongole kya Ssaabasajja ekya Kabaka Foundation n'essomero lya International Paramedical Institute ng'abantu bagemeddwa ekirwadde kya hepatitis B saako okubakebera endwadde ez'amannyo. Twawaddeyo obujjanjabi buno okusobola okuyamba bannayuganda okubawonya ekirwadde ky'amannyo n'okikendeezaako. So ffe kye twawaddeyo n'aba Rotary Nsangi ku CBS okulaba nti tujjanjaba abantu bwereere. Abantu balifaalinga ku ddwaliro lyaffe ery'omulembe ku ssomero, tuba n'eddwaliro eri open still era ku ssomero ery'amannyo tujjanjaba Monday ku Friday bwereere. Omuntu yenna gy'oli asobola okujja ku ssomero n'ofuna obujjanjabi ne tusobola n'okutraininga abaana ne tusomesa ku ssomero. Mu ngeri y'emu wabaddewo n'okwolesa ebintu ebyenjawulo ebikolebwa bannakibiina ki PEWOSA mu Nsangi era nga wano abantu beebazizza Ssaabasajja olw'okulengerera ewala n'abateerawo PEWOSA. PEWOSA mufunyemu ebintu bingi, mufunyemu ente y'amata, ekiseera byonna mufunyemu kino bayita goldfield junior school. Akifannawe eri omuntu omu ng'ateekozesebwa nkozesa abantu abalala 4. Mukama ampadde omukisa, Kabaka yabikkulirwa, nze bwengolwa mu PEWOSA nyinza okwegayirira mugatongolwa mukwano kyekiganye ali nakoze eki kuba manyi gye yanzija ate era manyi gye yantwala. Ssenkulu wa leediyo y'obujjajja eya CBS omukungu Michael Kawoya Mwebe akakasizza nga PEWOSA bweyambye ennyo okujja abantu ba Ssaabasajja mu bwavu kyokka ng'aliko n'enteekateeka gy'ayanjudde ey'okufunira abantu bano obutale ng'enkola eno yagikopye mu ggwanga lya Kenya. Nabo balina community programs naye tebatandika kintu kyonna nga tebamaze kussa mukono ku ndagaano namuntu agenda kulya bintu byamu bakunda nakyagadde nnyo. Akulira enkulaakulana y'abantu ba Ssaabasajja ow'ekitiibwa Kaddu Kiberu asabye banna PEWOSA bano okwongera amaanyi mu kukola okusobola okulaba nga beegobako obwavu so ng'aliko n'amagezi g'abawadde mu nzirukanya y'emirimu gyabwe. Bw'obanga okoze ekintu kyo laba nti oteekako amannya ag'oyo akikola n'endagiriro. Kwegamba omuntu yenna bw'aguze ekintu ekyo bw'asanga omuntu omulala asomako n'amanya ekintu ekyo kiva gindi oli naye n'asobola okugenda okukola ki okukifuna. PEWOSA yajja mu kitundu kino mu mwaka gwa 2012 era nga kati ewereza ddala ebibiina ebisoba mu 100 kyokka nga batuukidde ku bikujjuko by'omwaka guno ng'aliwo bingi ebituukiddwako so ng'era waliwo n'okusoomoozebwa ng'atwala PEWOSA mu kitundu kino bw'annyonnyola. Neeba abamu bakozesa ne bamanirinda endwadde etandise okuyingira mu bibiina yeewola wano yeewola wali oluusi okusasula ekumulemera n'agenda ate neyeewule wamanirinda atazze wana atasigaza amabanja. Ebyo nabyo bitandise kutusoomooza naye tubisalidde amagezi. Wano ssenkulu w'ekitongole kya Stome Foundation nga bano be bateeka ssente mu PEWOSA wasabidde banna PEWOSA okwewala okwewolanya ensimbi mu bibiina ebyenjawulo so ng'era abasabye okutwala ebyo bye bayigiriziddwa mu maaso ng'emu ku nkola ey'okwekulaakulanya. Amabanja ne gakulema twagala okubasaba bannange beera buli kibiina kimu oteeke ssente zaawo obeera n'ebbanja limu naye amabanja amangi ate gajja bamalako essanyu n'emirembe n'ebyokoleredde byonna ate bife. Ebibiina ebinywedde mu binnabyo akendo bisiimiddwa n'ebikopo. PEWOSA kikwekweto obwavu weeraba n'okutereka nkuyiza ekyali kyalema eyakaliddeko kisoko lwegereeseze atannayingira osembye banno beevuga. Zubairi Luwalira, BBS Telefayina, agesigika.